agulumizibwe nnyo Mukama Katonda atendezebwe nga awenga ekitiibwa amawanga gonna bulijjo kibagwanidde okumusinza n'okumulalamira mu buwangiro bwammwe nga bwe yabagerekera ekyo nno kibeerenga wewaawo era nga wewaawo nze kabona wammwe omujjukanya wammwe kabona Kayondo kampuli ne kumpagala olwaleero zeno mulamwa kuyinza okuba ng'omumpi naye ate mugazi nnyo mu kitabo ky'ekyama ky'ensi n'obulamu omulama gugamba emmere y'omwoyo twalabako omulamu ogugamba okulya tteeka era twalaba nnyo ekitundu ekyo ekyokulya emmere nga tuliisa emibi omwoyo atudde mu ggwe okusobola okukweyagaliramu oba obwa Katonda obutudde mu ggwe okusobola okuba nga bweyagalira mu mubiri ogwo oba mu nnyumba yaawo kubanga otegedde oba wategeera nti ng'olya emmere oba otandise okuddaabiza n'okukola finishing esiize kalangi n'ebirala ku mubiri oba ku nnyumba y'omukulu akutuddemu obwo obwakinene kubanga ekikutudde munda bwe bw'omwoyo ogwo bwe bwakinene kubanga ekiri mu ggwe kisiikirize era ekisiikirize twakiraba nga bwe bwakinene bwe buddugavu era ekiraba mu ggwe liiso awo waddugavu kyetuyita lens waddugavu omuntu asobola okukosebwa ku munye yeno ekitundu ekyeru asigala ng'alaba era ensenke ebiseera ebisinga esooka ku naeria neweeru negera nga yingira ewaddugavu naye oba tannamalako kiddugavu omuntu asigala alaba bulungi nnyo ekitegeeza ekitudde mu ggwe obwo bwa kinene munange emmere y'omwoyo omubiri guliisi gujinjimuke era omubiri gwetaaga bingi bw'ogwa ku bavubuka gwetaaga abakyala bw'ogwa ku baana ab'obuwala gwetaaga abasajja gwetaaga ssente n'ebirala kyokka ate mwanattu obw'omwoyo bwawukanira ddala ebyosi bye bwagala obw'omwoyo bwe tebwagala ssente tebwagala mmere ya bbeeyi tebwagala nnyumba ya bbeeyi wabula obw'omwoyo bwo bwo buyinza n'okuba bwagala kasiisira obw'omwoyo bwo oteekeddwa nnyo okubumanya kubanga obw'omwoyo gwo bwe bukola ggwe omuntu era bwe bukola ggwe senga obw'omwoyo bwolema okukomunikeetinga nabo bokeziganya nago butereevu ogenda kumaliriza bingi by'otomedde mu nsi kubanga obw'omwoyo bwo ne bwoba ova waka busooka kukulambika eyo togenda kijanga kirowoozo aneeka ŋŋende agwe ogenda okubanja tojja mumusanga aneeka ŋŋende ogenda okwejjukiza nga tomusanze oba olusinga ofunye n'akabenje ku kkubo era obw'omwoyo bwo buwulira nnyo gwenyi noyimya mulyango gwo notandika n'okwegolola nogati o maama nze bukedde ŋŋende omwana w'omunaku nze ndaaganye n'omaliriza ng'olaajanye oba ng'odaaganye olunaku lunaaba kubanga gwe weeraamirizaako obw'omwoyo gwe notandika n'okweraamirizaako yenze se wannaku waabwe yenze omwavu waabwe ndifuna ne ku ssente anze ndi mwavu ane waffe tuli baavu kubanga obw'omwoyo bwe butandise okwekubamu ebituli n'okwewakanya obw'omwoyo bwagala emmere nagwo so se enfumbe mu ntamu era bw'omwoyo bwe butandika n'okukulaba nogamba nti n'omukyala oyo gw'ogenda okuganza mulwadde ajja kukubirwako amasasi n'ebirala naye webaka mu kiro n'ofuna obubaka nga bwetwasoma ku kigambo birooto n'ofuna obubaka ng'omukyala gwe webase naye afuuse eggoonya akumize gwe webase naye omubadde musale kkubo n'akusindika mu mmotoka n'ekukoona wabula gwe n'osigala ng'ogamba nti nze nja kugenda mu maaso naye oba webase n'olota nga kkubye akatayimbwa n'obeera naye emyaka ne giyita kkumi era nakkuba akatayimbwa n'ofu kubanga obw'omwoyo oba oba bwayogera dda oba obwa Katonda obutudde mu ggwe bwe oba bwamala dda okukuwa information gye weetaaga okumanya lwakuba nti tusika nnyo omubiri obw'omwoyo bwagala okusika omugwa n'obw'omubiri obw'omubiri bulina bye bwagala okugusa obw'omwoyo bugandi ebyo togenda tugendeeyo kakati obw'omubiri bwe bukayana ng'obw'omwoyo buga nti ekirungi nti gwolisaanawo tugende gy'ogenze lweba namala bw'onaamala okufunayo obuzibu omubiri gwe gujja kusaanawo nze obw'omwoyo sisaanawo nze ŋŋanziire eri kitange era bwe ndibuzibwa nti obw'omubiri nabugamba ate mwe nali ntambulira nga ke kamotoka oba ke kagaali ne bunkuluggusa nga buntwala eri tebakulimba obw'omwoyo bwe tebugenda kufaawula obwo omubiri gwe bwe bugenda okufa naye ebigambo bye tujjanze ne bakabona abalala bye tugenda tubalyowa bye tugenda tubabuulirira oba bye tubajjukanya ebigambo kujjukanya kyaŋŋambibwa mukadde wange ntambi za Mukama naŋŋamba nti ekigambo ekituufu kiri kujjukanya kyova nange nkyaga nnyo kikozesa mbutwejjukanya kubanga ebigambo byenjogerako mubimanyi kyova olaba nti eri mu nzikiriza zammwe ziri endala ewali obubuze babagamba nti emmere y'omwoyo era nebitabo byabwe bayibuli bimu biteekako nti emmere y'omwoyo oba spiritual food nga bwe kyandibadde mu lulimi luli olutini kubanga olulungereza lwe lulimi olutinikuzaffe
ebigambo byetu baliyowa yemmere y'omwoyo. Faayo nnyo buli kaseera obeeka ekigambo ky'oliisa omwoyo gwo. Buli kaseera beerawo ng'oyaayaana obw'omwoyo obutudde mu ggwe bubeereyo kye buyiga, bubeereyo kye busoma, bubeereyo kye bufuna. Kubanga obw'omwoyo obutudde mu ggwe mwanattu nabwo buba buto. Wabula buli lwe weeyongera okumanya nti obw'omwoyo obw'oyo bwakula era musukkumu. Ky'ova olaba tetusobola okuba sukkuluma ku madaala n'ofuuka omukkiriza, n'ofuuka omutinzi, n'ofuuka omujjanyi, n'ofuuka kabona, n'ofuuka bannabbona, n'ofuuka amadaala nga bwe gagenda galinnyagana okutuuka waggulu paka nnabbi. Kubanga gy'okoma okwolesebwa, gy'okoma okumanya, nga nawe mugamba nti amanyi ebingi, etayo mu bigambo alibuuzibwa bingi. Kituufu era nange mmanyi ndibuuzibwa bingi, era ekimbuzisa ebingi, ebyo ebingi bye mmanyi nga sibigabanyeeko nammwe. Tewamanya bingi, twakubonesa bingi, twakukwasa bingi, wabula tewabuulirako balala. Ky'ova olaba nti nvaayo nange ndiikirize emyoyo gyammwe. Era buli lw'oweereza n'obako gw'oweereza, manya olina obw'omwoyo bw'ozimba, bw'okuza era bw'oliikiriza. Ky'ova nti obw'omwoyo bw'obulidda nga bukomyewo mu katundu ak'omuzimu bantu, katundu ak'omuzimu, era bugenda kwogera ebigambo ebyo nga bwe yabikolanga oba nga bwe yabitambuzanga mu kitundu eky'ennyama nga kyayambadde ennyama. Muliikirize obw'omwoyo bwammwe, munoonye emmere ey'obw'omwoyo nga by'ebigambo bino ebibalyowa ebibayamba okwenonya, okwezuula n'okwetuukiriza mu bika byammwe. Emmere y'obw'omwoyo eteekeddwa okuba ekwatagana n'obutonzi n'obuzaale. Omutajja kubula kigambo mayambi, emizzi mu bantu, abalongo awamu n'emisango ginnansangwa gyonna egigwera mu kigambo lubaale, kubanga ekitegeeza olubeerera oba ebbanga. Kubanga emyoyo gyonna bwe gidda mu bwempewo gituula mu bwa bbanga, ne gifundikirwa mu nnyinga eyo nti lubaale. Era nga nannyini kugikulembera ow'oku ntikko yayitibwa Serubaale, oyo ye Ttonda yewanga ye Nnamugereka, kubanga yakulira olubaale, yakulira n'emyoyo egituula mu lubaale. Nze Kabona wa Ttonda, Kabona Kayondo Kawumpuli, ebadde essomo lyaffe emmere y'obw'omwoyo.